Namonji w'omuntu yeye ku kyalo kiremeza ekisangibwa mu ggombolola e Nazzikko mu disitulikiti ya Kayunga okuziika Nagawa Evelyn Juliet. Omuwala abadde akola ku mubaluma n'emikono yakubiddwa amasasi mu kiti kya Kasese olunaku olw'omukaaga nga butakula segalali ku nfufu olunaku olw'eggulo. Ono yattiddwa mitundu 4 buti mukono n'abalala basatu nga babiri bakyali mu ddwaliro e Mulago mu Bulumi. Kyensuubira ekyaviiriddeko mwannyina z'omukuba amasasi ayina omuko bamuyita Dan eddala sirimanyi yamumbulirako katono. Na iyo wabera ziri mita anga chikumi zoka. Ne chikumi nyogede nyingi. Wakubia mwenye naza masasi. Najake simu ye. Nesa wazaka katitana wakuteka kwa simu. Yakota namu wa sentizi. Wamu wa sentizi mzao jali nkaga. Namu kulia ne pipiche mpia. Bajaji. Na ajiria na ajitunda. Ne sentizi na aziria. Nebafu nubuta kana, nebatavuka. Na mugamba nzio, bato komezao bintu vya ambe. Sicha, mtuta. Yasoka na gamba koja. Na mugamba antino. Kusawa anga, o mugamba mwala watandiko kunyukanga vishari. Kwa wajamu kubwa masasi. Ina tuwa isi wikisibili. Kwa masasi. Ngaringa muganziwe na inga amulimba limba. Sobolo muwala sente. Amukolachi. So nze advice jenari muwadengo mkulembeza nari mugambi. Umuto yo mwesonyiwe. Uduwa basabi domu genzi wabu lechiri chenkuba. Nechita atakanya hawade basaba. Nga basinga basa zao kwetika. Obotebe. Ya mpuri sasuwa. Nitamu. Ya. Ndiye ndavi. Ya mpuri sasuwa. Katikolo sasa ili ya mpuri wa. Yuri ya zusiza kususa. Ya echigendi luwachi sikimanyi. Kumanga singa wabade bubi. Yali badde atwala ssente n'aleka obulamu bw'omuntu kubanga yamusabye ssente n'akwata ssente n'azimuwa n'akwata ebikola byonna n'abimuwa naye era n'aleka ng'amusse. Adumira polisi y'emukono Frederick ayimisibi nga yakiikiridde polisi awandi yakadde kamu n'ekitundu era ategeeza abakungubazi nga polisi bwekyagenda maaso n'okunoonyereza abateebeza okubeera mu ttemu lino naye tusobola okusaasira maka g'omugenzi na Abooluganda bonna n'ekitundu n'eggwanga lyonna. Olwa batoto omulambo okuziika wabula wabadde wakasattiddwa okkeesi bw'eremeredde abazise n'egwa mu ntanda ekireetedde okumenyeka era ng'olaganye nayo okugitereeza. David Musika Lyankolo yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.